Museveni aveeko. Olivia Ruto yayokya perpetual sessions mmeka? Ne bajja ne balumiriza akabwa alina abantu bayinza okujja mu kkooti ne balumiriza ne bagamba Segirinya yatutuma tuteme abantu b'e Masaka. Bapanga abantu ne bajja ne balumiriza Nambosi nti yavuma Kabaka n'avuma ne Katonda. Mu Isirayiri ebyo ebintu bibiri gwabanga musango omunene nnyo. Mu Isirayiri n'oyimira n'oyogera ebyo ebintu ebyo omusiraamu bye yayogedde n'agamba mbuno mbu sagala kubyogerako. N'avuma Kabaka kati bwe waliyo abaana muganda mwe mulekerawo okuvuma Nabbi Muhammad. Oli sheke sheke mulekerawo okuvuma Nabbi. Kati bba abaana okumusasula mu full swing basitukidde mu Nabbi. Wamma gwe wulira ne balumiriza Akabu nti Akabu ne balumiriza Nabosi nti Nabosi twali ffenna ffe twaliwo era nojja bulungi nnyo bwe twakugambako n'ogamba tusinika ebinnyo biringa ebya Akabu era n'olwokuvuma Akabu ebigambo naye n'otakomaawo n'ovumiramu ne Katonda nga weetuli omusango ne bagutyemula nti gusinze Nabosi nga ekibonerezo ky'omusango ogwo kukuba mayinja mu lujjudde n'ofa tewabanga waddamu okuzanyira ku Akabu. Nkugambye banoonya omwana bamuyitaani Lucky Choice mbuyanyiza Akabu bamunoonya. Egyo emisango ewa Akabu mikulu nnyo okunyiza Akabu ayinza n'okuwayira obuwaayizi nga bwe bayiwayiriza ogundi omwana ye Lucky Choice. Kakati omwana yayogera biki bonna ebyo ebyo kakati Nabosi ne bamukuba amayinja ne bamutta awo wonna kutetenkanya ne bamutwalako ekibanja kye. Kati wuno atetenkanya alina bannabbi balagula obunabbi obutuufu obulabika nti omusajja yamugamba genda Katonda akugabudde abasajja bogenda bakola ekintu. Yekosafati namubuuza toyinayo omuntu mulala ayinza kutulagula bituufu. Buze Kabaka wa Isirayiri n'agamba Yekosafati nti waliwo nate omusajja omu gwe tuyinza okubuulizaamu Mukama Mikaaya. Omusajja Yekosafati yamubuuza tewaliwo wano nabbi wa Katonda ayinza kutubuulira Mukama ky'agamba n'agamba waliwo omusajja ogwo ayinza otubuulira ebya Mukama. Okitegedde nti meseji eno yali ya Akabu teyali ya Mukama eva mu bannabbi naye nga ne Akabu akimanyi nti eyo yiye eri mu kwagala kwe si ya Katonda. Waliyo omusajja omu mu opposition ayinza okutubuulira ebya Uganda ebituufu ogu asangibwa Magere ate n'akola ebituufu ne bwe bataba bangi ne bwabeera ogu nga mwe muli ebikumi bina besija ne bwokola ebibiina ebirala musanvu. Bwe tuba twagala ekituufu ekiva eri Mukama bwe tuba twagala ekituufu ekinunula eggwanga waliyo omusajja ogu ne Akabu amumanyi. Waliyo omusajja omu asangibwa Magere gumi kati awo ng'omuntu akubuuza ate oweekasanga ti waliyo omusajja omu ate owe Masaka waliyo omusajja omu ate omukyoliyo ono gundi oweggulu gundi Mau waliyo omusajja ogu ate owe Wakaliga newankubadde aliko ekigambo Lord Meya no waliyo omusajja ogu kasooka enzira akatambika nemabega tabani wa Imola nabbi abasajja ng'ebikumi bina n'abagamba nti ntabaale era musugire yadi nanti kindekeyo ne boogera nti yambuka kubanga Mukama alikigabula mu mukono gwa Kabaka. Naye Yekosafati n'ayogera nti tewali wano nate nabbi wa Mukama mubuuze. Kabaka wa Isirayiri n'agamba Yekosafati nti waliwo nate omusajja omu gwe tuyinza okubuulizaamu Mukama Mikaaya mutabani wa Imula naye mukyawa kubanga tandagulako
birungi wabula ebibi. Waliyo musajja omu mutabani wa George William Ssentamu naye mmukyawa. Waliyo musajja omu naye mmukyawa kubanga tandagulangako birungi. Buli lwe njogera ekintu akikyusa, buli lwe ndeeta polisi yekka y'alina amatu ga Katonda. Omusajja ogu naye nga Akabu alina abasajja ebikumi bina, 400 for Nancy, one man for the reason. Ogu ali magere mutabani wa George William Ssentamu. Nekitawe bamwogera. Yeko Safati n'ayogera nti Kabaka aleme okwogera bwati. Awo Kabaka wa Isirayiri n'ayita omumbo n'ayogera nti yanguwa okime Mikaaya mutabani wa Imula. Era Kabaka wa Isirayiri ne Yekosafaati Kabaka wa Yuda ne batuula buli muntu ku ntebe ye nga bambadde ebyambalo byabwe mu mbuga eri ku mulyango gwa wankaaki w'e Samaria. Bannabbi bonna ne balagulira mu maaso gaabwe. Awo Zeddekiya mutabani wa Kenaana ne yeekolera amayembe ag'ebyuma n'ayogera nti bw'atyo bw'ayogera Mukama nti olitomera Abasuuli na gano okutuusa lwe balimalibwawo. Zeddekiya mutabani wa Kenaana ye amendimenti yazireese dda. Ali wali yeetala yamugamba ogenda yayambala amayembe ku mutwe n'agambala n'amugamba ogenda batomera bw'oti ddi namukolera namu namugamba nkugambye ogenda batomera bw'oti Mukama abakuwadde genda bakola bw'oti Mukama abakuwadde. Zeddekiya yeekyanga naye nga bye yeekyanga byonna bya bulimba, byonna nga byakutetenkanya. Baakwata ne balinnyirira constitution nga ebinupi egambye gundi ne gundi tubajjeeyo mu kutetenkanya kwabwe okungi ne babalemezaayo kubanga be babakolera ebyabwe. Mpuuga nanangeriria saagala jyogerako puupu n'alemerayo ku kakiiko wabula atugamba yagenda okugjako Museveni era akola n'ekibiina kati alina n'ekibiina era bamwendoosinza ze ajje kuba pulezidenti ajjeko Museveni nga Museveni amukwatidde mu paalamenti. Kati kankubuulire Akabu ne bannabbi be byonna bye boogera ne bye bakola kutetenkanya. Saate ensobi ze baakola senga beenenya bwenenya ne batambula bulungi senga tebali ku ebyo bongera kutetenkanya, balowooza bongera kutereeza. Buli lw'otetenkanya oyongera kwonoona. Zeddekiya ali wali yeekyanga. Ne bannabbi bonna ne balagula bwe batyo boogera nti yambuka Lamosugireyaadi olaba omukisa kubanga Mukama ali kigabula mu mukono gwa Kabaka. Awo omubaka yagenda okuyita Mikaaya n'amugamba nti laba nno ebigambo bya bannabbi bibuulira Kabaka ebirungi n'akamwa kamu. Nkwegayiridde ekigambo kyo kifaanana ekigambo ky'omu ku bo oyogere ebirungi. Awo Mikaaya n'ayogera nti nga Mukama bw'ali omulamu Mukama ky'anaŋŋamba ekyo kye nnaayogera. Ne bagenda banona Mikaaya naye ne bamugamba Mikaaya tukutwala Kabaka akukimye akututumye ogende oyogere naye tukwegayiridde abantu bonna baagambye dde omusajja ti abantu bamwagala bambi togeza n'ekyuka n'ova ku banno bye boogedde bambi tukutwala naye tova mu iPod togeza n'ova mu iPod nkwegayiridde tova mu iPod kubanga kikitufu okoze ekibiina gwe lead of opposition naye tova mu iPod tukwegayiridde okubukaza emirembe bw'oba oyagala okukuwa obuyinza gw'oba oddako kati tambula bulungi naye mukole bulungi agenda bukuwa kulimba. Yamugamba tugende
mukama chana teka kumutima gwange chana ngamba chenjo mugamba neta chokola vocho gwe yogera banno byebogedde banno bamugambi agende mukama ntate kukuwangula Mikayo lwatu kayava mu iPod bane nacho chigamba iPod kyali kintami echache nera bidde sema kadde agenda mu state house yasindi seyo da timu ye yatuseyo timu ye yagenze yasose timu ye yasosedda yagenze iyo timu ye eyo abandaye seyo mu politics timu ye eyo kuri wa omwami gwe bayita Norbert bamuita Norbert natif bagenzeyo da yagenzeyo ensonga enkulu ebatutteyo baagala okumalamu ba elite ababadde basitusa amaanyi ku Twitter ne ku Space abaaviirako gundi demonstration za corruption march to the parliament abali ne Spire Ssentongo kati okumalamu Spire Ssentongo amaanyi gabadde aleese mu ba elite Ssemakadde yagenda okikola era munaku ntono Ssemakadde agenda sinkana Museveni mu state house balamu yali emabega waabyo omusimbi guyitingana omuyitirivu ennyo Ssemakadde sawa yonna agenda mu state house era nja bibabuulira bw'anaaba agenzeeyo bwe twali tukola match to the parliament awo ku corruption mujjukira kanale mugume bwe yatwegattako nga naye akola tweet ezo eza gundi kati bwe yayingira waawo beeramu kati kubateesa mbu ekintu kye baasabye Museveni bagenda kutandika okuŋŋaanya abavubuka nga babatwala ekyankwanzi okubasomesa naddala abavubuka ba elite abayivu babatwale ng'ekyankwanzi okubasomesa ideology babaggyemu omwoyo guno gubadde gubayingiddemu tuzeeyo wa akabu sisobola kwerabira ebyo nja bireeta enkya Ssemakadde agenda mu state ya usawa yonna aha nkino kama kyana ngamba nze kye nnaayogera ng'onaamugamba lagula nga Sserwadda bwe yayogedde Sserwadda yayimira kituuti n'agamba nti Katonda abba akalulu n'akawa Museveni eyo vidiyo waliwo omuntu eyaginsha yalingira nenjiwulira eyo samoni yonna najiwulira okuva weeva paka weekoma nga njagala mpule kubanga basooka ne bakampeerezaako kokka nga bakasazeemu ne ŋŋamba nedda mumpeereze gundi yonna mumpeereze vidiyo yonna nga bwe yabadde nenjiviira ddala mu ttendo ne bamwaniriza najja ku kituuti n'atandika bujwanga we n'atandika okubuulira vidiyo n'engimalayo Ssewadda yagamba Katonda ayingira mu kubba akalulu okulaba nga Museveni adda ku ntebe oyo ng'omanya nabbi waani nabbi wa Akabu yagamba Katonda yeenyigira ddala mu kubbira Museveni akalulu orani yajipelezeyo gundi in fact njaka akayina asobola okanoonyeza kanoonyeze tukateekeyo kubanga bwe njogera balowooza nsaaga wamawulira awo bwe yajja eri kabaka n'amugamba nti Mikaya tutabaale era musugire yaadi nanti kitulekeyo n'amuddamu nti yambuka olaba omukisa era Mukama alikigabula mu mukono gwa kabaka awo kabaka n'amugamba nti nakulayiza emirundi emeka oleme okumbuulira ekigambo n'ekimu wabula amazima mu linnya lya Mukama n'ayogera nti ndabye Isirayiri yenna ng'asaasaanidde ku nsozi ng'endiga ezitalina musumba Mukama n'ayogera nti abo tebalina Mukama waabwe baddeyo buli muntu mu nnyumba y'emirembe awo kabaka wa Isirayiri n'agamba Yekosafaati nti sikugambye nga taalagula ebirungi eri nze wabula ebibi n'ayogera nti kale wulire ekigambo kya Mukama ndabye Mukama ng'atudde ku ntebe ye n'eggye yonna ery'omu ggulu nga lekansoke ku ekyo bw'atuuka n'okuba baali baamufalaasidde ne bamugamba bw'otuuka yogera bw'oti kuba kyayagala okuwulira
Mikaya najja naba tunulira namubuusa mukama agamba ki bamugamba genda akuwadde omukisa atoba bagambi da akuwadde omukisa genda akuwadde omukisa genda obawangule namubuusa lwakyo nnimba owulira omuntu atetenkanya Museveni ebintu byakola abimanyi nti akola bya kiferi ebintu byebakola bakimanyi nti bya kiferi kyobaala buli kintu kyemumusuuza akivaako takiddamu bwe twesiba ku kintu ne tukimusuuza akivaako n'akivaako kuba amanyi nti mufere kyobaala baleeta diversion ennyingi ezitujja ku mulamwa ffe ne tuva ku kituufu tomulaga kati nga bwayagala guni nga baleeta amendments mbuno bajjawo lead of opposition ayagala tuyombere lead of opposition mumujjewo wewaawo mumujjewo kubanga ekyo ekifo kyekyebase nnyo opposition ne balowooza nti nno kimala nze am in support of that amendment mumujjewo mumujjewo lead of opposition mumujjewo ayagala atuwugulaza atuzza eno bwe tuvayo ne tutandika okudifendinga ekyo ekifo kitegeeza obwongo bwaffe bwonna bukomaawo ekyo kyeyakola bali abakadde lead of opposition mumujje wewawo ne bwemumujjawo leero senyonyi mumujjewo leero mumujjewo leero mumujjewo leero mumujjewo kati yamwini support ffe twagala ntebe ya ggwanga mutumanyira manyira wano kati embuno tutandika okulwanirira senyonyi okubeera lead of opposition Franka yafa tubereba lead of opposition Rita yafa tubereba lead of opposition mbuza omulongo kato yafa tubereba lead of opposition mbuza arana abasiribwa bali mukomera nga bagala tubereba lead of opposition mukijewo bagaye bagenda mmenya ekisebe kya nupu mukijewo munakizimba nga muli mu buyinza bakimenye kubanga mwagala tumatizibwe n'ekyo era ffe tulina ekitebe awo nofarenaremu tuba tunyiiga tetulina kitebe emyaka 20 naye Museveni lwaki otuvumisa nga abenaremu naye ab'NRM tulina amagezi tetusobola kutula nayo tujjako Museveni ffe mu NRM abaana ne bajjajjo wano 2019 ne bakola ekitebe ekimyamyasa saagala nnonda kukitunulako nze ow'NRM saagala kutunula ku kitebe ekyo temuddamu kukiise yalingira NRM emyaka gye tumaze mu ntebe ffe tulina emmundu ffe tulina Bank of Uganda naye Museveni oli munda Uganda mazima ddala Museveni oli w'NRM oba Museveni oli w'opposition kuba omuntu asinga obutayagala NRM ye Museveni kati Museveni otubuulira ki nga twasonda ne yero tawa gwe n'embalazi ne mutugamba egenda kubanga egatta Crested Tower simanye emirundi 7 mbu mugenda kukola ekizimbe ekisinga mu East and Central Sekafa of Africa naye Museveni ddala okakasa oli w'NRM nabangide nesimbawo ku tiketi ye NRM baneeko bwa pulezidenti kati mutufu NRM twabonaabonera ki okuwagira NRM egy'emyaka gyonna abaana balina ekitebe mu nzikiza kibeera kyaka mu musana omungi kibeera kya bulaaka mu musana omungi ennyo ng'ekitangala kingi ekitebe kyabwe kibeera kya bulaaka n'osobola okulaba mu nzikiza ennyingi ennyo kiba kyaka nnyo osobola n'okulondawo empiso naye NRM muli babi mpulira obusungu nga ndabye ku kitebe ekyo mpulira ennaku nga nze ow'NRM kakongoli omusajja n'amugamba Akabu n'agamba nabbi kati mbuulira kigambo kya Katonda kyennyini kubanga Akabu yali amanyi biri byeroogedde bibye n'amugamba nyambo mbuulira ekigambo kya Katonda kyennyini Katonda agamba kinaamugamba bw'ati ndaba SFC yonna ne State House nga balinga endiga ezitalina musumba mwe bisirikale mwe bitambula ne Museveni muwulire mbalaba mu konvoyi
nga mukaaba amaziga ng'olugendo lwe muvaako nga Museveni temukomyewo naye. Mikaya ndaba helikopita, ndaba helikopita nga Museveni taliimu naye nga yagendeddemu, naye n'helikopita sigiraba. Ndaba konvoy, ndaba abanyarwanda nga basaasaanye ng'endiga etali ezitalina musumba. Mikaya yamugamba atyo, yagala kigambo kya Katonda. Ndaba Isirayiri ng'esaasaanye ng'endiga ezitalina musumba, nti Mukama n'angamba nti abo bagambe buli omu addeyo e Rwanda. Kati banyarwanda mmwe abatuukinyeeko olw'okuba mulina Akabu, muwulire kino. Mikaya mbagamba ndaba abanyarwanda nga anti mwagamba Museveni ye yabaleeta, ne muzanyira ku musaayi gw'abajjajjaffe abaabakkiriza okubeerawo ne mubeefuulira ne mubatta, nga mwabeera mu Uganda before Museveni, Museveni yabasangawo. Kati mugamba Museveni ye yabaleeta, kati mbalaba nga muzunga ng'endiga nga abanyarwanda batalina Museveni. Era eddoboozi neringamba mudde ewammwe. Kiikino wano kubanga mujjagamba mbuno nnima. Ndabye Isirayiri yenna ng'asaasaanidde ku nsozi ng'endiga ezitalina musumba. Mukama n'ayogera nti abo tebalina mukama waabwe, baddeyo buli muntu mu nnyumba y'emirembe. Muddeeyo buli muntu mu nnyumba y'emirembe, kubanga gwe mubadde muyita mukama wammwe bwe munoonya bwe helikopita simulaba, bwe munoonya mukonvoyi simulaba, bwe munoonya mu State House simulaba, ate mujja katemayo. Buyinza n'okubeera enkya oba olwaleero ekiro. Nkugambye Museveni agambye kati agenda kudda mu helikopita, kyokka amunoonya amwagala mu helikopita, ate tamwagala mu helikopita ayagala mmusanga. Mujjukira lwetwasoma ekyandikibwa nti tusobola okuzimba ennyumba nga n'ennyondo tevuze. Omusajja ayagala kusanga Museveni omu ku omu mu woofiisi. Ayagala nga tatambula mu mmotoka amugobyeyo, mu nnyonyi amugobyeyo, amwagala waka. Mmwe basajja mmwe mudde ewammwe mirembe, temutusamuliza omusaayi. Naye nga bwe munaagaana, wulira ebyaliwo. Banyarwanda mmwe mudde ewammwe mirembe, kubanga laba nga mukama wammwe taliiwo. Nga musaasaanye ku nsozi ne mu biwonvu, ndaba mukama wammwe nga taliiwo. Kuba kati ata n'abatunda ebimuli, buli lwalaba ekimuli alabamu tanka ennene. Teebereza tanka enenkana gyeyenkana. Museveni yagambye basobola okukweka omu tanka ne babazuka ne bamutta mu bimuli. Banyarwanda mmwe ndaba, ndaba nga muli, nga we muli mukama wammwe taliiwo. Ate weewaawo ebigambo bye njogera mbimanyi. Ekigambo kya Katonda tekijja ne kiddayo nga tekikoze kyakituma. Bayibuli egamba ndi mabega w'ekigambo kyange okukirondola n'okukituukiriza. Genda osome ekitabo kya Yeremiya. Mukama yabuuza Yeremiya olaba ki? Namugamba Yeremiya olabye bulungi, kuba ndi mabega w'ekigambo kyange okukirondola n'okukituukiriza. Nedda mundeke mbigambe. Ndaba abanyarwanda mu Uganda nga mukama wammwe taliiwo, okuva lwe mwamufuula mukama wammwe era ne muyimirira ku ye, ne muyimirira ku bunnabbi mwe, ne mututigomya ne mutujojobya, mbalaba nga temulina mukama wammwe. Kati wulira, mudde mu nnyumba zammwe, mudde gye mwava mirembe, mudde eyo e Rwanda mirembe. Mutututeka ettaka, mutusse, mutujoze. Bwati bw'ayogera Mukama. Kati mukole bwe muti, mudde ewammwe mirembe. Mutetenkanyiza ebbanga ddene nga Akabu bwe yatetenkanya. Tolabanga mbibagambye bino, era mugendagenda mu maaso n'okutetenkanya nga Akabu bwe yakikolera ddala. Mutetenkanye. Wulira. Awo Kabaka wa Isirayiri n'agamba Yekosafaati nti, sikugambye nga talagula ebirungi eri nze wabula ebibi. N'ayogera nti, kale wulira ekigambo kya Mukama. Ndabye Mukama ng'atudde ku ntebe ye n'eggye yonna ery'omu ggulu nga bayimiridde gy'ali, ku mukono gwe ogwa ddyo ne ku gwa kkono. Mukama n'ayogera nti, ani anaasendasenda Akabu ayambuke era Musugireyaadi agwe? Omu n'ayogera bw'atyo, omulala n'ayogera bw'atyo.
awo ni wafuluma omuzimu ne guyimirira mu maaso ga Mukama ne guogera nti nze namusenda senda Mukama n'agugamba nti otya ne guogera nti n'afuluma n'embeera omuzimu ogw'obulimba mu kamwa k'abannabbi be bonna n'ayogera nti gw'ona omusenda senda n'okusobola onoosobola fuluma okole bw'otyo. Bayibuli egambye na Akabu n'agamba Yekosafaati sigambye sigambye nti talina makulu naaga gayinza kuŋŋanda oyo andagula bubi nti katukola bw'oti n'amugamba gundi Mikaya n'amugamba kati nowulira bwe bitandise mbikuliddwa Mukama ndaze eggulu nga libikkuse n'endaba ekibaddewo ne we bakulagulidde ndabye nga omuzimu guyimirira mu maaso gwesimba mu maaso ga Katonda ne gugamba nzereka nga Mukama ayagala akutomeze ofe oveewo naye omuzimu gugambe gugenda kufuuka nabbi gugenda kufuuka obunnabbi mu kamwa k'abannabbi bo gufuuke obunnabbi obw'obulimba oyambuke oleme kudda nti era ndabye ng'omu ayogera bw'ati nga lumu ayogera bw'ati n'empuuga bw'ati n'emmawu bw'ati njagamba mbuno njogera byange wulira kale nno ejje yonna ery'omu ggulu nga bayimiridde gyali ku mukono gwe ogwa ddyo ne ku gwa kkono Mukama n'ayogera nti ani anaasendasenda Akabu ayambuke era musigire yadi agwe omu n'ayogera bw'atyo omulala n'ayogera bw'atyo bonna ne bajja lumu n'ayogera bw'ati mpuga n'ayogera bw'ati mmawu n'ayogera bw'ati sofiika n'ayogera bw'ati buli omu ng'alaga bannabbi balaga nti Akabu w'ataba tetuliwo era Mukama yamulagidde n'ayogera bw'ati n'omulala bw'ati naye lwaki Mukama akusindika ogendera mu sigiri yadi ogwe awo ne wafuluma omuzimu ne guyimirira mu maaso ga Mukama ne guogera nti nze namusendasenda Mukama n'agugamba nti otya ne guogera nti n'afuluma n'embeera omuzimu ogw'obulimba mu kamwa k'abannabbi be bonna n'ayogera nti gw'ona omusendasenda n'okusobola onoosobola fuluma okole bw'otyo kale nno laba Mukama atadde omuzimu ogw'obulimba mu kamwa k'abannabbi bo bano bonna era Mukama akwogeddeko akabi. Awo Zeddekiya mutabani wa Kenaana n'asembera n'akuba Mikaaya oluyi n'ayogera nti omwoyo gwa Mukama gwampitako gutya okwogera naawe Mikaaya na Zeddekiya yeeyita nabbi ow'akabi eyali amaze okulagula nga Mikaaya amaze okunnyonnyola obunnabbi bwonna obutuufu bwabwo Zeddekiya yajja n'akuba Mikaaya oluyi n'amugamba nga Katonda mpitako atya najjewo kubanga twali tukimanyi nti osiimuuka ffe twagenda okutandika okulagula nga gw'oli mu bidongo ffe twakuleeta tugamba katukuyambe olwone mutwaleeta wano jjuuzi yayagala ogira ekintu ife twatandika dda nabeera ow'ekitiibwa ku myaka 21 oyinza otya okubanga gwe asinga bimanya nga twakuyamba buyambi twakuyamba koffe katuleete mutabani wa nambi ono kubanga twalabanga akereetereddwa emmeeme naye baneemugambe afulandani lumu ajja kututta afulandani lumu ajja kunettira afulandani gwatanula bakantu ka afulandani kazanye mu andabikidde oba abadde azanyani mulimu oluganda luli lwennyini effe bitizi n'enkere ettanyi ey'entiriginya muli oluganda kubanga mulimu entiriginya nga yantiriginya yankere ettanyi effe bitizi nga lijjudde naye luli oluganda omuli okwerekereza n'okufiirizibwa okutokomoka okutagambika
hafuranda ni na ya hafuranda ni abasajja bakunonya baba wafawa na hawe wama ulira Bible yegambe etya Bible yegambe mikari Zedekia yakawa owalu no Zedekia yakawa nagamba mugenda mumutege ebulindo mumutege ebulindo tave ebulindo era omusajja nagamba shoot bakuba Mikali oluyi nga lumuku bagamba nabbi munne ate naawe ekyokubeera Mikaya ng'olagula bituufu tekijja kuganda basajja kukuba kugulu kukumenya ojja kutambulirako ku miti ojja kusibibwa ng'ate olina Katonda n'ekikulu tojja kufa ate byonna byeyogedde bajja birabako n'abamu ku bo tebajja biryako Mikaya toba na kutya Katonda ali naawe bakuba Mikaya oluyinga yakalaba eggulu nga libikkuddwa omusajja yamubba oluyi ne lumukwata bulungi namubuuza gwabitegeera ennyo ffe twabitandika nga tolina ebiviiri ku mutwe twaleera wano nga tuwana n'ekikofiira ng'olirayo era twamanya nti osiimuuka ne kakati osiimuuse Mikaya tannasiimuuka Mikaya ye mutuufu Zeddekiya abalimba Zeddekiya alimba byayogera tebiriiyo Mikaya byabagamba bye bituufu tulese bamaze omusala oluyi ogera nti laba oliraba ku lunaku olwo bw'oliyingira mu kisenge eky'omunda okwekweka awo kabaka wa Isirayiri n'ayogera nti mutwale Mikaya mumuzze eri Amoni omukulu w'ekibuga n'eriyowaasi mutabani wa kabaka baragira ne bakwata Mikaya ne bamutwala ne bamuwa omukulu w'amagye mutabani wa kabaka Akabu yayina omwana nga yakola kuba Mikaya n'agamba mumutwale mumuwere ddala mutabani wa kabaka yaba amuvunaanyizibwako nze ŋŋende paka lwendidda Akabu waba atetenkanya ebintu mutabani wateeka okubeera mu senta y'obuyinza asobole otetenkanya obulungi Mikaya nga bamusiba nga bamutwala ekya we bamuteeka Akabu asobole okubeera safe alina okubeera mu mikono gya mutabani wa Akabu bw'olaba mutabani wa Akabu ng'asembedde awo okumpi ng'omanya Akabu ali mu kutetenkanya anaatera okugenda Bayibuli eno bannaire kanzireko livasi katono bagiyita ara yogera nti omwoyo gwa Mukama gwampitako gutya okwogera naawe Mikaya n'ayogera nti laba oliraba ku lunaku olwo bw'oliyingira mu kisenge eky'omunda okwekweka kasooke nako nako nkajewo gwe wenna wakanya enkyukakyuka gwe wenna atujereze gwe wenna atuvumye ojja kukiraba ng'oyingidde mu kisenge okwekweka nga breaking news nti Museveni abadde agenda naye kibadde ku Northern Bypass nti ekitoogo kyonna kikutte omulira abasajja bakubaganya abasasi naye gano gabadde tegamanyi wa we gava naye we twogerera kibi nnyo n'omulambo gwa Museveni gukyabuze naye nga yakakasiddwa nti afudde wa Southern Bypass wa bwayise between bwayise ne Kawempe awo ku Kaziru awo watya awo ekibadde awo Katonda yakimanyi waliwo abagenda okwekweka ku olwo ate binjugira mbimanyi ennyonyi lwende wamatuka mu bbanga neyeekuba ku ttaka n'ogenda okwekweka mu kisenge n'odduka okwekweka lw'olimanyi ebigambo.